kusinkana omuntu oyo mu bulamu. Abasajja abazze bakoze nga bakwanyeko ku bakyala abawerako, tobulamu mukyala afaanana nga mukyala oyo atawaanya Geoffrey Rutaaya. Omukyala oyo nno atawaanyiza Geoffrey Rutaaya amazeeko emirembe, kubanga emyaka giringa 17. Omukyala oyo nze kati kankubuulira, omukyala oyo abakubeera omukazi oyo abakubanga atawaanya nze Nice. Oyo omukazi gwe bayita Nice. Omanyi waliwo omuntu n'okeera ku makya n'ogamba bannaye nejjusa olunaku lwenafuluma mu nnyumba nensinkana omukazi ono. N'abakazi katono nnyo, n'abakazi nabo akeera ku makya n'agamba ekisi nejjusa olunaku lwenasangwa ekisiraani ky'omusajja ekisiraani by'abasajja abagiyita nambwa y'omusajja. Abakazi gye bali. Naye omukazi asobola okukola ebintu n'akukyaya n'omwana we. Era nkulayira Geoffrey Rutaaya simanyi kimuli mu mutima. Geoffrey Rutaaya tasobola kubanga kyayagala omwana oyo. Ekisooka laavu y'omuzadde takyagirina. Okwagala omukazi asobola okukyaya omwana we. Ekituufu. Kakati kankubuulire omukazi gwe bayita Nice. Ebiseera ebisinga bagamba maama aseera n'omwana. Kujja kingambi. Kakati n'oyo omwana singa siri ku mpewo oyo mwana n'ali muvumyemuko. Weewalanga nnyo omwana yegatta ne maama. Omwana ali myaka emeka? Omwana myaka 17. Kiri myaka 17. Weewalanga nnyo manya abakazi abo abamu batemu. Omukazi abeera n'omusajja emyaka 30 nga bayi abo kuyinamu abaana 8. Omusajja avuga boda oba avuga special oba omuzimbi n'amukwana niyeerabira ebintu bino omusajja byamukoledde emyaka 30. Ate ye bagenda basalawo okwagala kitonsa yaba asazeewo. Abasajja abamu otunulira butunuzi mukyala n'ogamba oyo njagala Justy kumwagalako kiggwe n'omanyi n'okoyinza n'okumwerabira. Naye ate y'omukyala ye bajja ajja olosero n'omutima gwe gwonna n'agukuwa n'aguteeka wali n'alyoka awaano no gwalabidde olunaku lumu n'agamba bannange sirabangayo omusajja agabanga oli olw'okuba omukwatidde akakadde oba emitwalo 5 okoze otya naye nga gwaludde naye emyaka 30 ebirungi byonna byamukoledde nga takyabiraba. Kati nkubulira omukyalo okumanya muzibu baye baba agenze yaba agenze basobola n'okutula n'apulaninga n'omusajja oyo batte omusajja batwale ebintu. Abakazi abasinga obungi bakikola n'atakoma ku ekyo neyeegatta n'abaana. Nziwa ofe mu Nnyende waliwo omukazi yateesa n'abaana be 3 batte taata w'abaana. Naye omwana omu nga bw'omanyi n'avaamu n'agamba taata tolya emmere ey'olwaleero era teyagirya yalimu obuto. Nkugamba bwe nti omukazi oyo atawanyiza Geoffrey Rutaaya. Bibino ebikyala ebisirusiru kuba kijja kuvaayo kinvume kireetera abayayi bakikube. Ekyokubuulira ekyo ekiwala kisirusiru ekyo Geoffrey Rutaaya kyeyazaalamu omwana. Bibino ebikazi Mayi Basude yayimba n'agamba nti mukene muliire eyo. Ofuna bulungi waliyo omukazi gw'oyagala nga si kirungi. Sigamba nti mukazi mubi, muwala afaanana bulungi. Naye gwe okimanyi nti omukazi asobola okuvaayo n'akuutira future ye yonna n'agimalawo. Ate n'oleeta obuseeguse bw'ono obusiru bw'ono obuteeka mu mwana. Omwana n'atunula mu kamera n'atandika okumanyira kitaawe. Omanyi nze katono nnyo n'otunula mu kamera n'omanyira kitaawo omutire future. Kuba abantu singa abantu tebategera kuba Geoffrey Rutaaya batunula mu kamera tosobola kumuwona. Ekisooka Geoffrey Rutaaya bayogera mu kamera talimba. Byayogera bituufu eyo life tugisanga mu bulamu. Kuba kati oyo omusajja wa mazima nnyo. Geoffrey Rutaaya batuuka okwogera ekituufu naddala ng'ensonga egenze mu kkooti y'abantu talimba. Kakati omuntu alabira ddala gwe omukyala gwe ebbanga lya myaka 17 omukazi asajja akwesonyiye olina okuba yagaliddemu n'abasajja nga 30. Ofuna bulungi tofunangayo omusajja akumatiza ononoza omusajja gwe wazaalamu omwana gwe buli gwe yakwagalako yakuwasa kitonsa mpulirizaako gwe nsimanyi nisige Nice gwe buli musajja yakwebakako yakuwasa. Omusajja baba yakwagalako accident nejja nakuzaalamu omwana lwaki omuyisibako mufiirako. Omusajja ali mu mbeera ey'obululu manyi waliyo abantu ababitwala ne bagamba ne bagusalira Rutaaya. Naye ng'oba omusalira omusanga bayazza musango ki kugambe kwata omwana wange muleete
ofuna bulungi abakyala mututerekera abaana baffe benkera kumanya ne kusaba omwana wange muleete lwaki omusigalako lyoko nnyunyunti laawo olebeete laawo osaba obusente ekintu kyewabala mujofe otaya kyafulopinga oli muwala mulungi funa obufumbo obulala abasajja bano